Faina jiwegisa maaso nze Farida na Kaiza nkwandisa nnyo nkomaonako mu bujjufu. Nyongera kukwaniza ku BBS Terefayina ya feyo wakabaka wa Buganda jotoba defetu ba David kujiteyo kamitanike mbujivu nze Farida na Kaiza abantu mu kitundu kya Serere bakedde kwetaba mukulonda okukujuza ekifo ky'omubaka wa parliamenti agenda okukikirira ekitundu ekyerango okulonda kutandise kusawe mu yennyini ebikozesebwa mukulonda byatandise okutambuzibwa kusawa 11 mwezi okumakya wakati mbukumi obwamanyi era nebitwalibwa mu bifo abantu babadde balina okutandika okulondera Ochol Philip owa NRM alondedde ku ssomero lya Obri Primary School atenga n'abalala beetabye mu kulonda kuno abantu bangi bakedde kusimba nyiri basobole okulonda omubaka waabwe owa paalamenti mu kitundu ekyo mu kiseera kino okulonda mu bitundu eby'enjawulo okukyagenda mu maaso era alisalaso owa ANT naye amaze okulonda ku polling station eya Oguli 1 akadde kano kennyini tugenda kwatoyenga ku munnaffe Zubairi Luwalira amakanda yagasimba na mu bitundu ebyeserere ayongera okutanya ku nsonga eno n'okunyonyola enteekateeka zonna ez'okulonda nga bwe zitambula. Luwali latandikira awo abantu baagala kutegeera ki ekituufu ekigenda mu maaso mu kulonda okw'Serere. Webale nnyo, webalire ddala mwannyinaze Farida na Kaiza. Nga otegezezza abantu ba Ssaabasajja abali mu kiseera kino abalaba BBS Terefayina okulonda zigenze okwera saawa 10 ez'ekiro. Ngabaka abakulu mu kakiko k'ebyokulonda batandise okutambuza ebigenda okukozesebwa mu kulonda kuno era we ziweredde essaawa emu yennyini abantu mu kitundu kino eky'Serere babadde batandise okwetaba mu kulonda kuno okw'okujjuza ekifo ky'omubaka paalamenti ow'ekitundu kino okutegeezaako katono ekifo ky'omubaka paalamenti Mbake yali akikira abantu mu kitundu kino Patrick Okabe yafira mu kabenje omwaka oguwedde nga n'olw'ensonga eyo akusinziira ku mateeka g'akakiiko k'ebyokulonda baba alina okuddamu okuteeka okulonda abantu mu kitundu ekyo okulaba nga bafuna omubaka wa paalamenti akakiiko k'ebyokulonda kakakasa abantu bataano okwetaba mu kuvuganya kuno nga mwabo kuliko Ali Salaso wa Alliance for National Transformation Philip Ocho munnakibiina kya NRM Martin Ongulicho Ageesigika nga independent ne Emmanuel Omoding wamu ne Emmanuel Lato eyaletebwa ekibiina kya FDC mu kiseera kino abantu mu kitundu kino eky'Serere bakyagenda mu maaso n'okulonda era nga Farida obategeezezza awe NRM ye alonze kusawa nga ssatu zennyini ez'okumakya munnakibiina kya Alliance for National Transformation Ali Salaso naye amaze okulonda wabula nga tukitegeddeko ono oluvannyuma lw'okulonda atasazeewo n'ajja yeekubira enduulu ey'akakiiko k'ebyokulonda ng'agamba nti oboolyawo waliwo ebitatambula bulungi mu kakiiko kano kyokka akakiiko kavuddeyo ne kasamba jjawe nabyo abadde agamba kubanga omukyalo ono abadde agamba nti waliwo obululu oboolyawo obwatiikingiddwa edda so nga akakiiko k'ebyokulonda kagambye bino byonna si bituufu mu kiseera kino wenyimiridde akakiiko k'ebyokulonda bwe kakubye amakanda era nga bwe bagenda okubalira obululu nga bwe zinaawerera ssaawa 10 okusinziira ku ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Byabakama yategeeza olunaku lw'eggulo nti okulonda kuno kujja kukomekkerezebwa mu butongole ku ssaawa 10 zennyini ez'ekawungeezi wano wenyimiridde ku kisaawe ku disitulikiti akakiiko bwe kakubye amakanda era obululu bwonna enteekateeka eziriwo ziraga nga abakulu beetegefu okuwaniriza ebyo byonna ebinaaba bivudde mu kulonda kuno wabula mu kiseera kino wano wenyimiridde ndi n'omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga omukulu Paul Kenya era nga twagala naye ayongere otusigire ekifaananyi yenga bw'alaba okulonda kuno sofa bwe kukyatambudde mukulu Paul Kenya tukwaniriza ku BBS Terefayina nsanse nnyo okubeera ku BBS Terefayina era mbalamusizza okusinziira wano wetuli Serere kamu wange sofa okulonda kukyatambudde kutya okulonda kutambula bulungi tutwaliza mu saawa mukaaga weziweredde z'omutuntu nga ripoti zetulina wano ku center yaffe compliance desk yetale center ate query desk watukira okwemulugunya ensonga zonna zitatambula bulungi weziweredde omukaaga nga kukosa okulonda kwatandise dda kwatandise mu budde era nga kugenda mu maaso mu polling stations zonna tulina polling stations 38 era nga zonna zigenda mu maaso n'okulonda ekyo kiba kirungi nnyo olunaku nga luno kubanga oluusi wabawo ensonga eziyinza okuvaako okulemesa polling station ne weebeeremu kiba kikukosa nnyo naye we twogera wano bonna balonda era n'ensonga eziba zizzeewo
Abaadi bazile tano nga tuzikola. Okulonda kuno okwawukana kuno ebitundu ebirala waliwo etutuuse nga ziringa saa bbiri ez'okumakya naye ng'abantu ku layini kwebali. Waliwo ko kuno wogeraageranya ku nnamba y'omuwendo gw'abalonzi wano. Abantu mu kitundu kino bagezezzaako okujjumbira okulonda kuno. Mu kiseera kino tetusobola kuwa bulungi ekifaananyi ekyo naye nga bw'okola ekifaananyi ekyawamu general terms. Ebifo ebiri rural oba ebyalo disitulikiti nga zino ezitali za bibuga binene omuwendo gw'abantu gwe tulabye abazze ku makya era gwe muwendo ogwo gutera okujja mu budde obwo. Abantu abamu bajja okuva ku ssaawa zino nga 6:00 ne basigalawo balindirira ddala n'okubala n'okulangira polling stations. So entambula oba enneeyisa y'abantu polling stations era endabika oba embeera etera okubeerawo mu bifo ebifaanana bwe bita. Naye nga kati wetwogera abantu tusagamba nti abalonzi abazze batono oba bangi kubanga ekyo tukikola nga tumaze okukola omugatte. Naye nga abantu wetwalabye ku makya abasoose okujja ku station babadde bazzaamu amaanyi ekitegeeza nti babakunze bulungi nnyo era bamanyi nti nno ekifo kino kikalu kubanga yali akikulembera yali abakiikirira mu palamenti yava mu bulamu bw'ensi yano. Kozi ekisembayo omu ku beesimbyewo omukyala Alisalaso agamba ebyokwerinda bibadde bingi nnyo oboolyawo bikanze n'abawagizi be kikyo yinza okwogera ku eyembeera. Okulonda kubeerako ebyokwerinda era ebyokwerinda kikulu nnyo mu biseera ebyokulonda. In fact tusobola okutegeka kulonda ne mu mateeka okuggyako ng'embeera mwe tulondera eri sekiwadde etteeka we ligamba peaceful conditions. Tebula abantu awali entalo awali obukuubagano tumusobola okutegekayo kulonda. So ab'ebyokwerinda babeera kitundu ku byokulonda. Waliwo abagambye nti ab'ebyokwerinda bangi nnyo naye ekyo poliisi okwesinzira ku deployinga abakuumaddembe etunuulira ebintu ebirala bingi byesobola kwogerako banze kati. Naye kye mmanyi mu bukugu bwange mu byokulonda n'ebyokutegeka okulonda n'okusomesa abantu ebyokulonda okubeerawo kwa bannaffe ab'ebyokwerinda ate kye kimu ku bintu ebitukakasa nebituwa n'amaanyi nti nsobola okujja ne nva waka ne nzigalawo edduuka lyange ne ngenda ne nnonda ne maliriza okulonda ne nkomawo ne nsanga edduuka lyange nga tewali alitataganyiza olwokuba waliwo okulonda n'ekirala nti sijja kusanga ng'enguudo zigaddwawo abakozi b'effujjo n'ebirala byonna. Okubeerawo kwa security kikulu nnyo nnyo mu kulonda naddala nga kuno okw'okujjuza ekifo abantu bwe batera okujja abangi ennyo ne beegatta ku process nga mulimu n'abava wabweru wa constituency. So ekyokubeerawo kwa security si kyakutiisa wabula kukuuma mirembe mu kitundu. Tweyanziza nnyo tweyanzege omukulu pa bu Kenya oyo naye mwogezi wa akakiiko k'ebyokulonda abadde agezaako tubuulira ng'embeera bw'ekyatambula sofa mu kitundu kino. Okusinziira ku kakiiko k'ebyokulonda abantu abasoba 70,000 be bagenda okwetaba mu kulonda kuno so ng'ebifo ebirondebwa 218. Ebina ababivudde mu kulonda kuno tukyabigoberera bulungi era bye tujja okutuusaako mawulire gaffe agaddako mawulire gaffe ag'essaawa emu n'Ageesigika essaawa nnya Farida Nakayiza nkomewo gy'oli nsigadde nze Zubairi Luwalira mu disitulikiti eno ey'e Serere. Weewaawo webale nnyo munaffe Zubairi Luwalira n'okuba ng'oyongera okutuwa enteekateeka zonna nga bwe zitambula.